Haleluya. Osobola okukoona ku muntu yenna n'omugamba tutandise, beerako abantu awo b'otaaginga obagambe Pastor Mukuye is live. Mbalamusizza mwenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Twebaza Katonda n'olunaku lwa leero atukuumye nga tuli balamu. Mbalamusaako mwenna abayimirira mu ngeri ez'enjawulo era ne mu bintu eby'enjawulo. Kama batuwere nnyo omukisa. Akadde bwe kati tuba tutuuse mweno time yaffe ya last chance. Twasazeewo kwogera ku ngeri ya kubeerawo, engeri y'okutambulamu nga tutambulira mu biwonvu oba ku nsozi. Bayibuli yaffe erina ebintu bingi byesomesa nga bisobola okutuyamba okutambula n'okubaawo mu buli ngeri yonna. Ffe tulemererwa oluusi, abantu balemererwa mu bulamu buno naye nga baba n'ensonga nnyingi, ng'ensonga ze baba nazo ziri tangible, ziba tangible. Kati ensonga ezo tugenda mu maaso. Bassebo ne bannyabo, ensonga buli omu yandyagadde okuba obulungi, buli omu yandyagadde, era ffenna tufuba tukeera ku makya, buli omu akole, buli omu abeeko ekintu ky'ateekawo. Buli omu yandyagadde okuva ku nsi ng'agireseemu omukululo, buli omu yandikyagadde. Bantu bangi banyiikira okukola naye tebafuna, ate bangi babaako bye bakola ebitonotono ne babifunamu. Ebintu abamu tebibatambulira nga byandibatambulidde. Lwaki? Abamu ziyinza kuba principles nga beetaaga kukuuma principles, abalala kwegendereza nkula ya nsi, the topography of this world. Ensi yakula bulala, buli nsi erina systems zaayo era balina bye bagitambula. Bintu bingi birina enkyukakyuka ezibitambuliramu, nga bw'oyiga bye batambula ng'oli mu nsi eyo oba oyize ebintu bingi. So mikwano gyaffe twogera ku biwonvu, the topography of the spiritual world. Ensi y'omwoyo nga bwe yakula, bwe tusobola ogitambula. Osanga abantu bangi boogera bannange ebintu by'obulokole bizibu, ng'omanya yatomedde, either ali mu guwonvu oba alina olusozi lwalinnye. So ladies and gentlemen, njagala kubagamba nti mu bulamu buno bwonna bwe tulimu, bwe tutambula nga twegendereza, Bayibuli etugamba bwe tuba tutambula nti tutambule mu ngeri ya kwegendereza. Egamba mu Befeso 5:15 nti when you walk circumspectly, see then that ye walk circumspectly. Nti mutunule nnyo bwe mutambula. Kyotyo temutambula ng'abatalina magezi naye ng'abalina amagezi. Atulwalidde sitayiro y'okutambula. Abalina amagezi batambula batya? Circumspectly. Circumspectly kiva mu kigambo ki circum, nga baliko obwetoolovu bwe bagoberera, nga baliko ekkomo lye batambula nalyo. Nabagamba ekigambo circum kitegeeza kwetooloola. Kyova owulira circumcision is the cutting of the round, cutting around the other what? The other. Ekyo kibayita circumcision, okukomola okwo nga weetoolooza. Kakati we bagamba nti walk circumspectly, mutambule ng'abalina amagezi. Ddi mu nnaku zino embi, kubanga ennaku mbi nga mwegulira ebbanga. Kitegeeza nti mu nnaku zino embi wabaawo okutambula nga twegendereza mu sitayiro ez'enjawulo, mu budde obw'enjawulo, mu bitundu eby'enjawulo. Kaakati twogera ku biwonvu. Ensi y'omwoyo erimu ensozi, ebiwonvu n'ebyererezi oba plains. Era bw'oba osoma Bayibuli ebyo byonna byonna otandika obbinyumirwa. Naye mikwano gyange kyenjagala okukkaatiriza nti buli kintu kyonna ekiri mu Bayibuli baakituteerawo okutugasa, era kirina kye kyogera naffe gye tuli, kirina kye kitugamba. Buli kintu kyonna ky'osoma mu Bayibuli tomala gakiyisaako maaso,
kiina kye kitugamba. Nababuulira nti ensozi zitegeeza praise, zitegeeza victory, ng'oli waggulu ku lusozi. Era amadiini agasinga gayayaanira nnyo ensozi. Tufe abalokole twagenda okujja mu Uganda nga basigaddewo biwonvu. Akati nno ensozi zalina spiritual significance yaazo. Nabagamba ng'olusozi Ararat, lusozi Ararat kwe kwawumulira eryato, is the first mountain to be mentioned in the Bible. Olusozi lwe bayita Ararat. Ararat oba owangudde oba owummudde, amataba gaba gakutadde ku levo eya waggulu nga gakulinga agagamba tetukyakukimayo. Amataba gateeka eryato lya Nuuwa ku lusozi lwe bayita Ararat, that resting place. Era abaavaamu bakka busi okuvaayo ku lusozi ezo. Kati olwo olusozi lulina spiritual significance yalwo nga resting, overcoming, total overcoming. Bweganga wamalayo, betuga nti yamalayo lwe lusozi Ararat. Netwogera ku lusozi Kebuloni, eyo gates gye zimenyekera. Samson yasitulira gate n'agitwala n'agisuula ebweru n'agitwala ku miryango gy'ekibuga Kebuloni. Bweru w'ekibuga Kebuloni. Kebuloni ategeeza breaking the gates, lifting away the gates of the enemy. Kebuloni. Olusozi Sinai lutegeeza being filled with the Holy Spirit. Eyo significance yalwo bo bwe bati we bajjula. Lutegeeza first revelation, encounter, lulina amakulu gaalwo. Olusozi Sayuni lutegeeza our final destiny. Ezo zonna ensozi zirina amakulu. Olusozi Cameroon lutegeeza ensozi of mountain of training. Ezo z'ensozi. Naye n'ebiwonvu birina amakulu gaabyo. Ebiwonvu twayogera ku biwonvu 36 ebiri mu Bayibuli ne mbibasomera amannya. Naye ebiwonvu bino waliwo ekiwonvu bye twagala tutunuulirenga nga tubyetegereza. Birina amakulu, birina spiritual significance, birina amakulu ag'omwoyo ng'ekiwonvu Save, ekiwonvu kye bayita Baka, ekiwonvu eky'amaziga. Kiwonvu ekyo bangi bakiyitamu, bantu bangi bayita mu kiwonvu ekyo. Akati abayita mu kiwonvu ekyo eky'amaziga balina sitayiro gye bayinza okiyitamu etafaanagana ne mu ntambula y'ekiwonvu ekirala. Abo bo babagambye nti bw'oba okitambulamu gwe bennyini okifuula omukisa. Dumbi akibikkako n'ova mu maanyi n'oggukira mu maanyi agabadde amaziga n'ogafuulamu essanyu. Era ne mbagamba teriyo matama ga muntu agaliko akaseko leero nga tegakulukutirangako maziga, tekiriiyo. Bassebo ne bannyabo, kiwonvu ekyo nakyogerako biwanvu. Ne tuvaayo ne tugenda ku kiwonvu kye bayita Akoli, ekiwonvu the valley of troubles, ng'abantu bangi bali mu troubles, ng'abantu they are troubled. Troubles nga ziva mu saidi ez'enjawulo. Mizimu gisobola okuleeta troubles, bantu bano basobola okuleeta troubles, gavumenti eyinza okutroubulinga, ebintu bingi. Kebe church, a church can be a trouble nga bulabe bwereere nga it is a church, nga church is a trouble. Nze kanisa gye nasooka okulokokeramu baali bagiyita Mirembe Church, nga bw'oyonoona nabbi alagira ne babakuba kibooko, ne babakubayo kibooko. Kakati nga tutambulira ku mateeka gagenda gawera, ne gawera amateeka nga 15. Era galinnya nno ne gatuuka ne mu Bibiri eyo, ffe twaviirayo nga galinnye. Kanisa eyo baali bagiyita Mirembe Church. Kati mu kanisa muno nabbi mwalabikamu nabbi eyali avudde mu kunoonya Katonda, okuyita mu kusiiba okuwanvu. Mukazi yeewaayo n'asiiba ennaku 9, nabbi Nakiganda. Kakati bw'amala okusiiba ennaku 9 mu kanisa eyo yali wali kazo nno. Kayinza ekanisa mwesooka okulokokera bannange nga toyina kunywa soda wa green, toyina kutuuka leeti ku kanisa. Ebimu nga birungi, toyina kutuuka leeti ku kanisa. Bw'oba ojja ku church olina okwenenya emirundi nga3, ate okyama mu ttale, ofuna ettale bw'okyama ne weenenya emirundi 3. Kakati bw'otuuka mu church ogenda n'akapapula akaliko amateeka gonna, mateeka n'ogawa nabbi
nabbi n'agasomamu. Kati nabbi bw'asomayo etteeka limu n'akutunuulira, n'asomayo limu n'akutunuulira, n'asomayo limu n'akutunuulira. Kaakati bw'amala ogasoma gonna nga bw'akutunuulira aba akkuba mu ttooki. Kaakati bw'akkuba mu ttooki n'akulaba nti tewayonoonye ng'agamba yingira ekkanisa. Era bwe wabanga oyingira ekkanisa banno bakkubirangako n'engalo, bannanga omwana agiyingidde, my God, ng'obanga ayingidde eggulu. Nabbi oyo n'atukola effujjo bannange, nabbi yatukoosakoosa. Kaakati nga kuliko etteeka nze eryanzibuwaliranga, nga linzibuwalira nnyo. 1, olina okunaaba emirundi 3 olunaku. 2, olina okubuukabuuka okunywa ekikopo ky'amazzi agannyogoga ekiro ku ssaawa nga 3 ez'ekiro. Bw'omala okuganywa n'obuukabuuka ng'amagulu ogakuba kuno ku kabina, bwa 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 nga bwe weetooloola nga bw'oyita Yesu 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 Yesu. Ekyo olina okikola mpaka bw'oyingira mu another realm, another spiritual realm, n'oyingira mu kintu ekirala. Kakati ekyo bw'omala okikola ng'okikoze nnyo nnyo nnyo, omwoyo n'akukkako. Kakati ebyo we biggwa, ekiddako kusabira nabbi n'omusumba Sijime Ssembatya ne katabani kaabwe ke bayita Kassembatya. Naye omukazi ono yali tannaba kuzoliga manya kufuna bintu ebyo, yali single mother ng'alina omwana we mukulu, n'agenda mu kunoonya Katonda. Kakati bw'agenda mu kunoonya Katonda avaayo agamba amulabye nga musumba Ssembatya ayina mukazi we ow'empeta gwe baamugatta naye. Ayina omukazi wa mpeta gwe baamugatta naye. Oli agenda kunoonya Mukama, nabbi avuddeyo. Kati nabbi bwe yakomawo, this is what happened. Nabbi n'atandika okulagula. Yasooka kulagula musumba. Nalabye musumba nga Mukama yakuwadde pijoti. Mukama yakuwadde pijoti. Musumba n'afuna pijoti. N'amulagula nti Mukama amwongedde emmotoka endala. N'amuwa emmotoka endala. Ffenna ne tukkiriza nabbi. Ffenna ne tumanya nti ekkanisa efunye nabbi. Omukazi n'atulagula n'agamba abagenda okufuna basale n'abayimusa ogenda kufuna basale naawe abantu ne babawa basale n'ayimusa abagenda okugenda e Bulaaya. Bannange ng'omukazi alagula ebintu ne bibanga ebituukirira. Ffenna ne tweggulawo gy'ali, ekkanisa ne yeggulawo gy'ali, omusumba ne yeggulawo eri nabbi. N'atutandika akavuyo nga bagamba gwe baawo si ye gundi tye wadde baabagasse ti si ye gundi, walabye bubi. Ono ye mukazi we oli ali wali. Oluusi ng'agaba n'abafumbo ng'agamba muka gundi katugeze muka mukwiye. Ne bagamba Sakira. Sakira mukazi we ye Divine, owa Sakira ye wa mukwiye. Mwakola ensobi. Kati ate ng'etteeka lyajja obunabbi tebuwakanyizibwa. Omuntu yenna n'akukuumira mu butategeera akusooka kukuteekako kyakutiisa, akukuumira mu kutya. Kyasookerako ng'erabola ya gavumenti za Afirika. Buli bw'olowooza gavumenti oba n'ogyogerako ekiddako kufa, buli omu kyagamba. Era ne wembaako okutangaaza kwonna kwenkola mwabe okumikutu mwe musooka okumpooninga. Musumba tukyakwagala toyogera ku bintu ebyo, tobyogerako. Mutye naye naabanga ndabula nga nnyingizanga mu kutya, osirikiranga ddala, kubanga kwe kwankuumira mu busibe emyaka gyonna. Kyenje nveeyo mbe nga sikyatya kufa. Kakati tobaako ekintu kyonna ky'oŋŋamba. Gwe kasita owulira nga njogera ku byobufuzi, nina kapasite mwe mbyogerera. Ndi human rights activist, nawandiisa ekibiina kye bayita Justice for All, era kigenda kukola mu balawyers bokka nga tuwolereza abantu abatalina mouthless people. We are going to be the voice of the voiceless. Era kye kitusomesezza amateeka. Kakati gwe bw'onolowooza mbu ffe tusomye byakusirika, ebimu mujja gguma mukkirizeeko ebirungi ebimu bireke. Nzizeeyo wali. Omukazi yatuteeka mu kutya. Omukazi bwe yalagula n'atuteeka mu kintu ekizibu ennyo, ng'atandise n'okulagula abagenda okufa. Ekisooka amateeka nga bw'ogamenya balagira ne bakkuba kibooko. 38, 39 ze baakuba Mukama waffe ne Pawulo ze baamukuba. Ekyokubiri
osobola nabbi asobola okulagula n'ofa n'agamba ogenda kufa olw'okuba omenye amateeka. Kati ebibi ebyali bittisa ekimu ku byo kye kibi ekyokwogera ku kkanisa, nga bw'oyogera bubi ku kkanisa ekibonerezo okufa. Si be bakutta, bo bagamba bugambi ogenda kufa ku lunaku lwokusatu, era bwe lutuuka n'essaawa ze bagambye z'ofa. Kakati tetwandifuddeyo singa tetwabirabako nga bituukirira. Naye waaliwo omwana mulenzi gwe bayita Bakaye. Bakaye twagenda naye okubuulira enjiri ebwayise mu katale, kubanga nayo lyali tteeka okubuulira enjiri mu katale. Ne tugenda mu katale ebwayise ne tubuulira enjiri ne Bakaye. Kati Bakaye tuba tubuulira, nabbi n'amugamba, manya abantu abatunda capati, omu yali Waswa ne Kato. Abavubuka abo nga bawakana nnyo ne bagamba ebintu byammwe temumanyi nti bifu, tina ekyo ekikanisa kyammwe ekyo ekyamirembe kyaki kifu. Kati Bakaye yali ng'ayogera ayanguyiriza n'agamba kituufu gogera mazima kyo kikanisa kifu, naye tetulina kyakukola kyetuweererezaamu era ffe kyetunoonya genda mu ggulu, naye nga kyo ekikanisa kifu. Nakuba Bakaye eriiso ne mugamba, Bakaye oyo noonye, tuba twonoonye ko Bakaye Yesu atusaasire, naye tunaabulira tutya enjiri ye nga buli kigambo kyonna tuba twonoonye. Ne tuddayo nga tumaze okubuulira enjiri ey'etteeka, ne tutuuka ku mulyango gw'ekkanisa. Nabbi n'akwata bw'ati olupapula alabe amateeka g'otuukirizza. Bwe yagakwata n'atunuulira, nze in fact yannengera eri n'agamba, gwe muganda wa Stephen yitawo. Yali ayogeza kirimi n'agamba, gwe muganda wa Stephen yitawo. Ne mpitawo, yingira ekkanisa. Ne bansanyukirako. N'agamba Bakaye, Bakaye ova kwogera bubi ku kkanisa, ogyogeddeko bubi, titheyaffe ogenda kufa, ekibonerezo kya kufa. Era olunaku bwe lwatuuka, ndooza twabuulira Mande, olunaku lwe bamugamba Lwakuna, Bakaye n'afa, ne bamutwala ne bamuziika ekyewanise eyo mu Masaka. Entiisa n'etweyongera, ne tutambulira mu kutya, ffenna nga tuli wali, nga tulinga nga Bazolo. Toteekwa kunyumya mboozi, toteekwa kwogera ku nabbi, toteekwa kwogera ku kkanisa nga temwagala kwetabula mu bantu. Ogira bw'oti ojja kunnyonoonesa, ojja kunnonoonesa. So mikwano gyange, ebyo byonna mbadde nkuwaamu gye tuvudde yenna otegeere ensi bw'efaanana, otegeere ensi y'omwoyo bw'efaanana. Naye leero eyo ebadde valley of trouble. I was troubled, nali mu bizibu, tambula nakaaba ndi muto, nenkaaba nga nnyingidde ekibuga, nenkaaba nga ndokose. Kati ku luno ndokose, ate bye ndokose ndokokedde mu kkanisa nfu. Omusumba olwedde abyembuleesinze, naye olunaku lumu omusumba aba akyasaaka. Nabbi n'akaaba n'agamba, gwe musumba wange, lwaki towasa nabbi wange? Oyo ani yaga nti ye mukazi wo? Kati jjukira we bagambira we muwanyisiza. Maama mukyala musumba ku luno yabigaana, yabigaana. Mukyala musumba n'agamba, bino kanisa ya sitaani ngivuddemu. Ne bamugamba, oyogedde ku kanisa ogenda kufa, kaŋŋende nfe. Oyo gye yagenda netumanya oba yafa oba akyaliyo. Bw'aba gy'ali akube ku ssimu. So basebo ne bannyabo, ebyo nali mu trouble. Ng'ekuba etonye, okyama mu malimiro g'abantu ng'ogenze kwenenya, ekkanisa efuuse ekyambika, amateeka gagaanyi, teri kunywa soda wa green, team 7up Sprite, alimu emizimu, pasita yekka yamunywa, ng'ebintu by'amaziga, obunnabbi we bukka, obuwandiika ate ng'okutamye, ng'obuwa ekitiibwa, n'oteebereza bw'owandiika ate ng'okutamye. Tutuula wansi okuggyako abalootanga ebirooto, be batuula eri ku mabbali, nga tuliwo n'abantu nga 5, ng'ekkanisa eri mu Kampala. Ebyo byonna byonna bannaye bijjudde mu nsi abooluganda. So that was a valley of trouble to me. Nga ntya okuddayo mu kyalo nja kufa. Kyokka ate ne mu kyaki namwo bintamye, mpulira nja kufa. Ne nsalangawo okwekaabira amaziga gange nga nze ndi ku born to suffer. Ennaku yankwatakwata dda, a man of trouble. Ndi awo neegomba okufa, buli we neegombanga okufa ng'okufa tekujja. So mikwano gyange, ekiwonvu ekyo twakirabako ebintu bingi. The valley of Akko oba Akka,
ekiwonvu ekya trouble. Kati leero kutunuulira ekiwonvu kye bayita the Valley of Sorek ekiri mu Kyabalamuzi essula ey'e16. Kakati mu kiwonvu kino kiwonvu eky'obwenzi nabaga Sorek kitegeeza it is a Hebrew word which means choicest red vine, ekintu ekitabusika maaso ekyegombebwa nga kikuba n'osigazaamu kasala kkubo. Kyekiwonvu kino kiwonvu kyakwaka, kiwonvu ekigezesa omubiri. Ekiwonvu kino kye bayita Sorek, egganduula n'amaganduula g'abakabona gajjudde mu kiwonvu kino. Mu kiwonvu kino abantu amafuta, jirikaani z'amafuta n'amafuta g'abantu abaayitibwa amazima gennyini bajjudde mu kiwonvu kino, ekiwonvu kye bayita Sorek. Ekiwonvu kye bayita Sorek kijjudde enviiri eza rocks ez'abantu abaayitibwa nga zikiikiridde emyoyo omusanvu egya Katonda nga bagisalira mu kiwonvu kino. Ekiwonvu kino kiriko omuwendo mungi nnyo eri bekisobodde okuwangula. Abava eri babaweerako ssente nnyingi abawangulira mu kiwonvu kino, basasulwa nnyo. Bali abawangudde abayite basasulwa nnyo mu kiwonvu kino. Ekiwonvu kino ekimaze abangi, ekimaze ab'amafuta, ekimeze abaali aboogezi ab'amaanyi, ekimeze abazze bamega ebigwa abantu nga babasabira, ekimeze abazuukiza abafu, bakiyita ekiwonvu Sorek. Kiwonvu ekyokwaka, kiwonvu eky'obwenzi, ekiwonvu ekitamanyi wa kitiibwa yenna, ekitamanyi levo, ekiwonvu ekitamanyi tayito. Mu kino ekiwonvu bapostles obasangamu nga bavuyira omwo, kikulukunyiza abantu, kikubya amakanisa, kikubya abalokole, ne batandika n'okuyiiyayo engeri ya justification nga bagamba tugambe nti teri kwenenya, kubanga ng'okwenenya kususse nga bawozaayo Mukama ku mulundi guno gwokka. Naye Katonda n'abuuza, ku mulundi guno otegeeza ki? Otegeeza ki buli wagaa ku mulundi guno gwokka? Kubanga nawuli wakyogera neera n'okiddamu. Kati abantu bawulira conviction zibasusseeko nga bagamba no repentance, nga bakola eddiini yaabwe nga bagamba eddiini y'ekisa. Abo bonna bagamba, abo bonna be muwulira abagamba they are mercy, simanyi grace preachers, extreme grace preachers. Abo bonna bavuyiza mu kino ekiwonvu. Mwe bavuyiza ne bagamba ti bw'oba oyenze ti n'ogwa mu bwenzi tekiina kyekikosa bulokozi bwo. Tekiina kyekibukosa ti obanga cupa ya bbiya bwe bagisuula we are sealed. No, tekiriiyo. Naye baba bamaze okulemererwa nga ekiwonvu kibagoyezza, muyaga gubakunyiriza mu kiwonvu Sorek. Kiwonvu kino ekyokwaka ekyanyoolanyola Samusoni, ne batandika okweyizaawo doctrine ezinaabayamba obutafuna convictions ku mutima, doctrines ezibayamba okubajjako pain gye bawulira nga bagiyitamu. Ndi mu Kyabalamuzi essula y'e16. Kyawe olwatuuka oluvannyuma Delila n'ayagala, awo olwatuuka oluvannyuma Samusoni n'ayagala omukazi mu kiwonvu Sorek erinnya lye Delila. Abakungu b'Abafirisuuti ne bayambuka gy'ali ne bamugamba nti musendesende olabe amaanyi ge amangi mwe gasibuka. Kati ntandise okusomesa. Ekiwonvu kino Sitaani akiteekamu ekintu eky'ebbeeyi nga kigenda kusuula. Ekiwonvu kino Sitaani aba ready okuteekamu kyonna. Sitaani yayiga kye bayita investment. Asobola okukola ekintu kyonna okusuula omulokole ayimiridde, ate omulokole atayagala kukola bingi okusigala ng'ayimiridde. Omulokole ayinza okutya okugula akatabo akasome ng'aba afiirwa ssente ze. Omulokole atya okweteekamu ssente asobole okuyimirira, oba okweteekamu ssente za MBs oba GBs, asobole okuwuliranga enjiri emuyamba okusigala ng'ayimiridde n'atazeeteekamu. Sitaani n'amuteekamu ssente nga za siriva, n'amuteekamu ssente nga siriva. Muwulirize sitoola eno bulungi nnyo, tugikwate empola eya Samusoni, kituyamba okwegendereza. Si kulwanga tuteganira obwereere, si kulwanga okufuba kwaffe kufuuka okw'obwereere.
n'otuuka wali ne bagamba ogereddwa ng'obulako va wendi oba ogenda kuwaayo ki. Era olunaku lumu Yesu yabuuza naye omwana w'omuntu aliwaayo ki? Aliwaayo ki okununula obulamu bwe? Banaye tujja mu egyo bwe tuba tuyige. Wuliriza, Sitaani batega Samusoni omuyite, Samusoni omufukeko w'amafuta ge mumala okusibira ku nsozi, Samusoni omuwonge, yazaalibwa muwonge, Samusoni aliko endagaano, Samusoni nkugambye yalina braids 7 tujja ziraba nga emivumbo gy'enviiri 7 nga zitegeeza enviiri zitegeeza kitiibwa. Enviiri zitegeeza kitiibwa okusinziira mu Bakolinso ekisooka essula ejja kuba ya 11 abikuddeyo asinga kasita lutegana. Bakolinso ekisooka eyinza kuba essula ya 11 layini ey'15 nti naye omukazi bw'akuza enviiri kyekitiibwa gy'ali, kubanga yaweebwa enviiri ze mu kifo ky'ekyambalo. Kaakati according to first law of mention, enviiri zitegeeza kitiibwa. Kaakati actually lwakuba tusomyawo naye nsobola kijustifyinga mu byawandiika. Kaakati enviiri zitegeeza kitiibwa, era omukazi gwe mwalaba eyajja eri Yesu n'amukaka amafuta n'amusimmuza enviiri ze, yalinganga agamba I lay it all down, byonna mbiteeka wansi, mbitadde ku bigere ebyo. Ekitiibwa kyange kifuuse obutaliimu. Wooli kyeyava amusimmuza enviiri ze ku bigere ng'abifuseeko amafuta. N'olwekyo Samusoni enviiri ze braids 7 zaali zikiikiridde emyoyo 7 egya Katonda, era ekyo kye kikola ekitiibwa kya Katonda oba kibayita presence of God. Ne mugamba I am experiencing the glory of God. The glory of God is in this place. Ebyo bye mwogera ekyo kye baba boogera ekyo baba bategeeza ekitiibwa kya Katonda. Kati number 7 etegeeza completion oba perfection. Kaakati Samusoni yalina emivumbo gy'enviiri 7. Emivumbo gino egy'enviiri 7, rocks zino 7 nga zikiikiridde 7 spirits of the Lord ye yagirina. Ekyo kitegeeza nti okugwa ekyo kyonna buli omu alina okusigala nga yeekuuma. Tebiriiko nti ono yamala, that guys ali waggulu takyasobola kugwa. Ffenna tulina kwekuumira mu kusaba, mu kugonda, mu kwegayirira Katonda, mu kwewangayo. Kaakati point yiino, Sitaani yasacrificinga Delilah the queen, the most beautiful mu Bufirisuuti, n'asalawo amusacrificing nga gulabike ng'omukisa eri Samusoni. Bassebo ne bannyabo, mulimu ebintu ebimu ebirabika ng'omukisa gye muli naye nga mutego. Twetaaga okwekenneenya ennyo okunoonyereza kye bayita the perfect will of God. Teriyo kintu kitukubye ng'ekkanisa ng'ekintu ekyokunoonya kye bayita perfect will of God ekyawandiikibwa mu kitabo eky'Abalooma essula 12 layini okuva ku 2 eyokusatu ng'egamba muweeyo emibiri gyammwe nga ssaddaaka ennamu bwe munaamala ogiwaayo kwe kujja okuba okuweereza okw'amagezi. Tyotyo n'agamba nti temufaananyizibwa ng'emirembe gino yotyo, naye bwe munaakola ABCD awe mujja okufuna kye bayita perfect will, nga mujja okutegeera ebisanyusa, ebyagalibwa era ebirungi ebituukiriza okutambulira mu perfect will of God. Self control bw'ogimaliriza, ekiddako n'oba ng'oyawula ebirungi eby'omuwendo omungi mu bitali, awo otandika okutambulira mu perfect will of God. Mbabulye twetaaga Katonda. Bintu bingi ebirungi naye nga si byonna nti bitugwanira. Twetaaga Katonda. Bizinesi nnyingi ez'okukola naye nga zonna tugenda zifunamu. Twetaaga Katonda. Ebyokuweereza bingi naye nga byonna si ffe tulina okubiweereza. Twetaaga Katonda. So mikwano gyange kye njagala okubategeeza ekikulu ennyo
ennyo nti sitaani ateza omuwala mu kiwonvu, tategayo mubi, ategayo akalango. Omuntu yenna gwayandikomezzaako amaaso, sitaani tayinza kutega musevenithide ennyama ya mbizzi kubanga tagirya. Sitaani tayinza kutega musiraamu n'amutega ekkanisa ennungi. I mean, ayina byatakola, ayina ebintu nga ye amutega kigwa mu kategore ye, amutega ekyo kyayagala. Bw'oba watamwa abasajja abampi mu mutima gwo, sitaani atuuka n'akimanya, era naye tayinza kukutega musajja mumpi. Akuleetera musajja yennyini ajja mu birowoozo byo nga laazima oteekwa okwogera, nga laazima oyina ekigambo ky'oteekwa omugamba. Awo kakulu nnyo. Kale abakulu ne bagamba nti bamugamba batya nti bagamba Delila nti twagala kumanya amaanyi ge gye gasibuka. Epointi nkulu nnyo. Bamugamba tugenda kuwa silver coins buli omu 1,000 1,000 feeza 1,000 buli mukungu ng'agenda kuwayo 1,000. Parliament bwe baalimu abantu 2, ezo ziba emitwalo 2 egya silver. Nkugambye gw'oba oyagala ozibala obulungi, Maathi wa Bayibuli atambula bw'ati: genda okwate ssente ze baawa Yuda okulya mu Yesu olukwe, zaali silver coins 30. Naye Yuda bwe yagenda gaamulema okugulako ekintu kyonna. Yuda n'asalawo, Yuda n'agenda ne yeetuga. Naye coins zino baazigulamu ekibanja omuli factory y'okubumba. Kati kwata value nti 3 gagula ekibanja. Kati zino ziba nga zaali katugeze 2,110 by'ebibanja ng'ebikumi 3 ng'amakumi 30 ze byali bigula. Kakati bassebo ne bannyabo, zino ze ssente ze bagenda okuwaayo okusuula omuyite, ze ssente silver coins 1,000 buli omu, okusuula omuntu aliko amafuta ayitiddwa. Mmwe mwenna abaga nti oli w'amaanyi, oli wa kitalo, njagala kulanga mu maaso gammwe nti oliko obutitimbe bw'ensimbi sitaani bwakutaddeko, oliko agantu ag'omuwendo omungi sitaani gaataddewo. Laazima ne weeba ama sitaani okusuula omuntu ow'omuwendo, tatya kumusipendingako. Ne weriba ttaka nga ligula buwumbi, sitaani ng'anaakusuula tatya. Nkugambye ayinza n'okukugabula omukungu mu gavumenti, ofoolinge naye mulaavu n'oguyitanga omukisa, naye ng'ekibadde kigendererwa ng'akimaze. Ekyo kiruma. Oliko obutitimbe bw'ensimbi, sitaani tatya kuteekamu ssente asuule omuntu yenna amujojobya, kubanga bw'ogwa ggwe w'amaanyi, sitaani aba awonyezza emizimu gye egikolera mu operation, egioperatinga mu nsi ey'omwoyo. Operation ze ziba zigendagenda bukwakku. Lwaki? DPC waajo baba bamuggyeewo. Buli kitundu kyonna omuntu ayimiridde, sitaani mumalirivu okuteekako buli kintu kyonna. Delila bamuwadde silver coins 1,000 akozese byute ye alabe ng'asuula Samusoni. Mbagambye ekyo kinnuma. Sitaani mumalirivu okuta ku lw'okubaako achievement gy'akola, ku lw'okubaako ekinene ky'asuula. Mumalirivu okubaako kyata asuule ekkanisa, ng'ekkanisa etya okuta ssente esobole okusigala ng'eyimiridde. Awo wokawoka we tukubiddwa nnyo mu nsonga eyo. Otya okwesipendingamu emitwalo 4 ogule Bayibuli ey'omuwendo osome, otya okugula essimu ey'ebbeeyi osobole okuwulira ebintu ebigenda okugasa omwoyo gwo. Lwaki? Ssente ziba zigenda, naye akuteekako ssente taziteekesaako kyekyo gw'osobola okugwa. Tazikuteekesaako kyekyo
nkugambye oli ayinza n'okuba agenda kwagalako lumu akuwungizizaawo n'akuwa emitwale obukadde 5 nabagamba olunaku lwajjo abantu buli omu alina omutemwa gwe yeeteekako naganze siyinza kugolwa miliyoni 2 never kitegeeza bwe zisukka 2 agwa naye njagala kubategeeza mikwano gyange nti tetuliko price tag. Yesu teyatuteekako price tag. Lwaki? Ffe twagulibwa na musaayi na muwendo, omusaayi bulamu, omusaayi bulamu. Bw'ogenda eri mu kitabo ky'Abaleevi essula 17 layini ojja kuva ku 11, Bayibuli egamba obulamu bw'ensolo, obulamu bw'ekintu kyonna buli mu musaayi. Kati bwe tuba twagulibwa na musaayi, ekyo kitegeeza ki? Kiba kitegeeza nti the cost price of you woman, your cost price, omuwendo Yesu gwe yakusuubula, wagula bulamu, wagula bulamu. It took somebody to die gw'osobola okubeera omulamu. Yawaayo obulamu n'akusuubula okujja mu mikono gy'omubi. Kati teyinza kussaako price tag. Naye ogenda obuuza abaana ogula ssente mmeka singa oli wakugula. Kale singa oli wakugula ku dduuka lya Yesu wandisabye ssente mmeka? Olinaga nze nsaba kawumbi, nze nsaba emitwalo 5, nze nsaba. Naye ekituufu kiri nti waakiri owaayo yize baakusuubula. Yesu n'atafuna loss. Baakusuubula mmeka? Life. You costed life. Baakusuubula bulamu. Akati olw'okuba waakiri owaayo bulamu, kitegeeza bw'oba omuntu yenna ayagala kukusuula, ayagala kukwendako, musabe waakiri eza Yesu ze yawaayo ze bayita bulamu. Amuddiza Yesu aleme kukola total loss. Yesu aleme kukola total loss. Musabe obulamu. Ntya omuvubuka bw'agamba nja nkwagala okuva nakulaba saddamu kulya saddamu kutegeera. Kakati yaggaye teyaddamu kutegeera, ate oyagala genda naye okkiriza ogende n'ezzolo. Ayatudde naga teyaddamu kutegeera, saddamu kutegeera, saddamu bitegeera. Kakati oyo mugambe muwe condition ti I am easy and I'm cheap. The cheapest gye nnyinza okugula, manya gye nnyinza okukkiririzaako. Yogera kyonna kyonna, yogera kyonna kyonna nsasule. Mugambe nagula life. I costed life. Bulamu. N'olwekyo bw'oba njagala nnyo ntyotyo, waayo obulamu. Bwakkiriza okuwaayo obulamu, genda naye. Obuwaayo atya afe. Gwe mugambe genda ofe, odde. Anti waliwo eyafa gwe okugula mu mikono gy'omubi. And that was cost price, sente zaakusuubula. Waakiri basasula ekyakusuubula kye bayita life. Oli afe, bw'anaafa omukkirize abe ng'akununudde mu mikono gya Mukama waffe Yesu. Bassebo ne banyabo ndi mu kiwonvu kino. Omwana bamutaddemu ensimbi asuule ow'oluganda. Naye abooluganda temwagala kweteekamu wadde akasente, osigale ng'oyimiridde. Singa versions ziri ku masimu gammwe, singa audio Bibles kweziri nga tosobola kusoma olw'emirimu emingi gy'okola, naye nga matu otaddemu akantu akawuliriza enjiri waakiri n'okwatayo akayiri n'okawulira. Tobulwamu bikugayidinga, waakiri n'ogulayo ekitabo, waakiri n'osomayoko kakoosi, waakiri bigana obaako ebintu eby'okuyiga nga weetaddemu ssente. Naye omwejo gulinga omwejo, wabula atuyigga ye tali mu kyejo n'ekimu. Bayibuli eyogera mu kitabo ky'okukungubaga ti abatucocca ekisinde kyaffe batusinga embiro. Batusinga embiro, ffe tulinga abatambula, tuli babigere, bo batusinga embiro. Baba batusinga embiro. Wuliriza mbu bino byonna babimuwa byaki? Nti twagala kumanya. Bwe baali bali eyo mu nnyumba. Okay. Waawano ndi mu Kyabalamuzi 16 ne bagamba abakungu b'Abafirisuuti ne bayambuka gy'ali ne bamugamba nti musendesende olaba amaanyi g'amangi mwe gasibuka.
era kwe tulisinziira okumusobola tumusibe tumujeeze. Ekinsanyusa Sitaani teyeekisa akubulirawo agenda yonna ebyo byonna abiyiwawo nga tagenderedde. Waliwo emizimu egyogera amazima nga tegigenderedde. Agambye kyetunoonya kyetyo tumujeeze tumusibe tumujeeze. Naye bayimewo musiba mbu baagala kumanya ensibuko y'amaanyi g'amangi gye gali. My God, ekirumya Sitaani omutwe kumanya njawulo yo n'abalala. Ekirumya Sitaani omutwe ndi mu Judges 16 from verse 4. Ekimulumya omutwe, what makes you different from others? Kiki ekikufudde ow'enjawulo ku balala? Lwaki gwe tolinga abawala abalala? Abawala abalala benda naye gwe olina resistance. Beeraliikirira future gw'ogamba Mukama yalimanya. Gw'otambula weeyimbira kyalimpa Mukama kyalimpa kye nditwala. Gwe tolina tabu. Kati Sitaani bimuluma agamba lwaki yetalinga abawala abalala? Abalala bafuna embuto, abalala balina ba boyfriends, abalala benda ne beesimulako ne bagamba naye ku mulundi guno kesifiiriddeeyo sibiddamu. Era oluusi ne beevumya ne ba boyfriends baabwe. Nze kubuulire koma mboga nze toddamu okuŋŋamba n'ebintu ebyo ngeno bw'ayambala serwale sibiddira. Nze nkubulire kukomye guno era toddangamu okunsirwalirako. Nze nanze nakale mpulira onzitidde ne gundi yange onteeko wuuzu. Nammwe kati mulina wuuzu. Kaakati abo we are not mere men. You are not a mere girl. You are not a mere pastor. Sitaani anoonya ki ekikufuula musumba gwe ow'enjawulo ku basumba abalala. Abasumba abalala bonna bakompromisinze, gwe nga tonna bakompromisinga. Abasumba abalala abakazi babalemye, gwe okyalina mukazi wo. Sitaani anoonya kiki ekisibukako amaanyi go. What is the source of his power? Kaakati mwe kambalabule na kano Sitaani alina baalondoola. Ono Samusoni bamulondoola aliko ekyama naye gwe tolina kyama naye wamwe tebakutwala nga aliko ekyama n'obulokozi tebunakutegeera, emizimu tegikumanyi, naawe togimanyi, mwenna muli awo. Kaakati owoza binnondoola ate bikulondoolako ki? Baabano be balondoola balina ebyama. Yazaalibwa muyite, yazaalibwa mwawule, enviiri ze ziina kye zoogera, amafuta ge galina kye googera, naye naawe tolina kyoli mbwe emizimu ginnondoola. Sitaani atuuka n'aseka n'okuseka n'agaaga kati gwe nga tukulondoolako ki? Buli kye twagala okikola. Bwe tugamba nti yenda oyenda, bwe tugamba nti bba obba, bwe kye tulagira tojeemaako ku instruction ate owoza binnondoola. Misimu tegiyinza kumala biseera ngikulondoola. Naye balondoola bano, balondoola ono alina okuyitibwa. Wuliriza mukwano gwange, wulira agenda. Kiki ekiyinza okumufuula ng'abasajja abalala? Abasajja abalala balina commonality. Basajja abalala bakambwe, basajja abalala bakuba, basajja abalala they are common men. Basajja abalala Sitaani kyekibuuzo kyajja nakyo. Kiki ekiyinza okufuula omusajja ono ng'abalala? Basajja abalala bw'afuna ssente atoolako ezandibadde ekimu eky'ekkumi loogi. Ono abuuza kiki ekifuula Samusoni ng'abasajja abalala, ng'amaanyi ge gasusse, ng'akaabizza bufiisuuti. Samusoni ng'alina amaanyi agatoogerekeka. Sitaani atandise olukwe waakiri alusseemu ssente amuteeke ku levo, si kumutta naye ku levo y'abasajja abalala. Ekyo kiruma. Gwe okimanyi nti the devil can simply reduce you to a mere man. Kyaki ne bwagikola ekyo kyokka nga tagisaanyizaawo, nga tagiggyeewo, ekkanisa n'agireka ku levo nga ya buntu. Ngamba levo ey'okubanga ebyawandiikibwa tebikyakola. Ngamba levo eri awo eri very very unfair. Ngamba levo eri awo
eyekkiriranya buli kintu level ne basigalira byakukanga kutya buti kutiitira ebitaliiyo mbo bannange bagenda okutugema batugeme bwe batuwaliriza tugenda kudduka tudde Uganda ne Uganda bajja bagema kubanga eyo abagema be bafuga Uganda indirect rule era baba bajja kugema tewaliwo olunyiriri na lumu mu Bayibuli n'olu olugamba nti tebabagemanga ba physicians mu Bayibuli mwebali even Luke was a physician kakati ate mugera gamba yekiriranyiza na lunyiriri ki abazungu bagala kutta baddugavu bonna babamalewo maama bagambye mu vaccination eno yokayoka ye access mwe balina ku mubiri gw'omuddugavu mwe musobola n'okukola panado mmwe bwe baba bakutta basobola okuyita mu vaccination endala basobola okuyita mu musujja babagema kansa w'omumwa gwa nnabaana ani yali amumanye kansa w'omumwa gwa nnabaana ani yali ategedde ku ndwadde za fistula era abazungu be bakola eddagala lyabyo kati nga bayagadde kutta mu firika tebakulinaamu wadde toyinza na kubimanya naye namwe mwetadde mbu mulangoozi mbu baagala kutukola depopulation baagala kukola kundi mbu batukendeeze kakati emuteekako obuzunguzungu obulina ennugu ku China ate babaorganized bo omuzungu deception ye baorganized ate eba yakitiibwa ate eba nsomi asooka nakwogera byafaayo ng'agenda okukulaga Dr. Irina has been a doctor for 27 good years. He has started hospitals. He started inventing vaccines since 19. But he's saying this vaccine has side effects. Bajikuba ekusangula mukatonda wenna mbutoda mukulowooza gundi zifuuka utandika okufuna ebigundi kakati vaccination zatandika dda ng'abantu bajja bavaccinatinga kakati mugenda okutandika ebibonyobonyo nga n'obudde bwabyo tebinatuuka bw'obanga oli mu Amerika ng'olina obutuuze bwa Amerika oli Bungereza olina obutuuze bw'Obungereza ne bagamba nti okugema tteeka nga buli nnyumba bagenda gigema don't revolt lwaki tteeka bakutte anaweya Bayibuli yegambye temutya abo abatta omubiri nga tebasobola kutta mwoyo teriyo mpiso gye bayinza kukuba nekuyingira mwoyo tewali mpiso gye bayinza kukuba nekusangulamu Katonda ekyo kikafuuwe ebyo ebintu mubiveeko naye ffe Abafirika kye tuyita civilization twagala nnyo ebikangabwa ebintu ebyentiisa keeyubudde kakozebwe kati ne mu byalo nno wolokosowa mu byalo abeera omummonde gwayogedde gavumenti bwe ziba zinakyuka ab'omu byalo bagamba omummonde gwayogedde ne gugamba bwe guti olulala twali awo era nakasubi omwana naava enatete n'atugamba timba ayogedde ebigambo nga gavumenti bwegenda okukyuka ali wali enatete kwegamba ensasage eyo eri mu baddugavu nabo babaako bambire wolokoso waabwe babaako n'ebintuntu byabwe bye beegamba they have nothing to do with the science naye banoonya engeri gye babuuka okwekwata ku bimotoka bya science waakiri babeeko n'olugambo ku science buli ndwadde yonna yonna gy'olaba mu dduniya was once a pandemic yaliko pandemic buli ndwadde gy'olaba malaria was once a pandemic disease endwadde nnyingi ezabanga pandemic era abazungu nga be baziyiyiza engeri gye tutolokawo hakali nammwe olowooza mbu olina kyoyinza okwekuuma ku muzungu obwana bwammwe byonna bye babogema bwe balwala tuberculosis babakuba tuberculosis manya bwe balwala polio yali pandemic ne babakuba polio ne bataasa abaana bammwe ffe tusobola kutundula nvunza so nga bagambye kubatta ekyo tebamala kuyita mu covid they cannot even wait for covid ne baba mupakingira covid yekka n'abatta bamalawo tekisoboka naye bo eri bayomba lwa markets zaabwe
ani anasooka okuleeta eddagala lyennyini, ani anasooka ono n'ayogerera oli bwe bityo. Kati ennyombo zaabwe ezo ziri economic wars bo ze balwana. Naye mweba bagamba nti kugema teriyo liquidi, naye waba bidiscussingira ku side effects siina lutalo awo nange simanyi nnyo, naye bw'obyereetesa mu Bible oba tosobola kumpona, tosobola kumpona. Ate abamu ne bagatta liquidi gye babakuba ebageme, kubanga nze ge naakalaba gonna liquidi dozi. President mulimu president gwe nalabye gwe basoose okugema, naye era ne wabaawo agamba oyina bukakafu ki oba akadagala ke bagemye Joe Biden nga sigwe sike bagenda okugemesa. Ate nga lyerimu lye bakkiriza okutesitinga omusajja akwiriddewo omubiri ne bamugema, yonna yonna be baakagema tewali yafuukuuse. So nze mbagamba tomutawaana kudda mu Uganda, mbannyonnyola Uganda enyuma lwali. Ojja kufiira bwereere ennaku ng'ate obadde omanyidde okufunayo ku ssente zo n'okusaba n'osaba ne weewaayo. Ako nako kayise. Wabula wabaawo obusobozi ng'osobola okkidoojinga nga tekiri compulsory, tewali nsonga lwaki bakugema ng'omuddugavu, tewali nsonga. Kati eno mu Uganda ebintu bingi ebiri free, naye ffe twasalawo obutabikola. Can you believe nze ebintu byonna gavumenti byebereese si lwakuba nti ndi anti-government. Naye buli kintu kyonna kyereese nkyekennenya era ewaffe kizibu nnyo, tetuli mu madagala. Nze ne mukyala wange n'abaana bange tetuli mu madagala, naye tuzze tukizimba. We are so natural. Era na wano nekitabanga kiri compulsory. Tebajja tugema, tebajja kuŋŋema nga tekiri compulsory. Naye wekiba compulsory nga bagema nga biyinza kunkola ki? Nga bagema temutya abatta omubiri. Batugamba gutta ate okukuba eddagala mbuguleeta ebirogologo. Wamma neeyongeddeyo wuuno Samusoni ayagala kumanya the mystery behind your standing, the mystery which gives you stamina, the mystery which keeps you going, the mystery which keeps you prospering, the mystery kyanoonya. Ekyo kikuwa magezi ki? Ekyo kikuwa amagezi okumanya nti sitaani bye tutamubuulidde abatabimanyi. Sitaani tasoma mitima. Ekyo Katonda yakyesigaliza mu Yeremiya 17 olunyiriri okuva ku lw'omwenda. Katonda yekka yakebera emitima. Sitaani tasoma mutima, era byonna byakola gw'obimwegambira. Gw'ogamba sitaani nti nze ng'oyagala ngwe tyotyo mpise omukazi omweru mu maaso, amangu ago ajja gezaako. Era mujja kulaba sitaani kye yali akola Samusoni, nga Samusoni kyayogera sitaani kyakola, Samusoni kyayogera Derira kyakola, nga kyakola. Sitaani tasoma mitima, akolako ebyo bye mwogedde, mwekolako olugambo in the name of confession. If you were weak vessel, if you were weak Christian, ebya confession biveeko. Sitaani tasoma mitima. Ekyo Katonda yakyesigaliza, naganze Katonda akebera emitima. Ekyo yakyesigaliza. Singa sitaani yali asoma emitima, konvola ya Mukama wakwesa na birooto, n'okiroota sitaani nga tamanyi, n'okeera n'okikola. Yagamba Yusufu mukwate omwana mumudduse mumutwale mu Misiri mu Afrika. Otyo ne bazuukuka ne bakola ekyo. Lwaki awo sitaani teyateeka mu kkubo? Lwaki abaasala buli mwana n'ayitira mu Kerode ne balagira basale buli mwana? Oba oli awo ne Yesu banaamusaliramu. Lwaki teyasoma omutima gwa Maliyamu n'amanya nti ono ye? Kubanga Maliyamu ebigambo ebyo Bayibuli egamba mu Luka 2 ti Maliyamu n'awulira ebigambo ebyo n'abyekuuma.
n'alinda lunaku mwe bigenda kutuukiririra na kubikola teyabyogera. Oluusi ekitukubya ffe twogera buli ka pulogulaamu kyekitukubya. Naye bw'okola ng'okoze confession ze tuyita prophetic confessions, prophetic utterances, buli woba ng'ozikoze zirwanireko olutalo lw'omwoyo. Bw'omala okyogera kirwanireko olutalo lw'omwoyo, omanye nti ntambuliddemu alaali naye ngenda kweŋŋanga buli kintu kyonna, majegereza omubiri azima tugenda kubiisanya. Ekyo kye tukkirizaako kyokka ku confession. Naye bw'obyatula n'obirekaawo n'oganyiza ngenda genda bweru n'obirekaawo tobirwaniddeko era lazima abigootaanya. Ngenda kukola bwe nti njagala ngule kino era abigootaanya. Pulogulaamu zonna kati tukyuseemu. Bw'oba tolina maanyi galwana kola bukozi. Kola bukozi. Bw'okimanyi nti oyinza n'okweyama ekintu n'okyogera n'ogweyamidde n'omukubira n'omugamba nkiwulira nnyina kukolera bwe nti, nkiwulira nnyina okugulira poloti. Naye bw'okyogeredde bwe pa bizinesi zaate we zitandikira okugootaana. Abamu ne mugamba nti oba nali nsazeewo bubi nga Mukama si kwe kwagala kwe. No, bwe wakyogera ne badiployinga, bwe wakyogera ne wabawo amagye agali deployed. So mikwano gyange njagala kubagamba nti sitaani tamanyi abula ansa aginoonya mu ggwe. Abuuza tuyinza kukola tutya tumutegeera amaanyi ge bwe gasibuka tumujeeze. Mwe mumanye nti buli shiiti y'omubi gy'ogwamu intention erimu tumujeeze. Oba ogenda kujeera, oba ogenda gakaaba, ogenze mu Buwarabu, ogenda kukomawo pulogulaamu ziizo zitandika okukyankalana. Ankowo sente ze wamuwanga yazirya. Bw'okaaba eryo ly'essanyu ly'omubi. Nti twagala amaanyi g'amangi gasibuka tumunyweze. Munywezenga ensibuko y'amaanyi gammwe. Munywezenga ki ekibakuumye nga muyimiridde. Bwe kuba kugaba nyweze ekyo. Bwe kuba kubuulira njiri nyweze ekyo. Bwe kuba kusabanga nyweze ekyo. Ensibuko y'amaanyi g'amangi gye gasibuka sitaani gy'ayagala. Ayagala source of your power. Wagigwiramu n'ayiya amagezi mbu bamukonvisinge akulobinge mpola akutuuse waakwagala akujeeze. Asobola okutega omusajja n'ofanga okaaba amaziga. Mbabuulira mukwano gwange ntera omubagamba nnyo naddala abali mu bafumbo. My former mentor who died. Mukwano gwange Andrew Kalule sitaani yamutega omukazi. Sitaani yamutega omukazi. Kalule yafa. Nze kyendowooza nti yafa mukazi. Nga si mukazi yamusse naye obubalagaze obwali buva ku mukazi. Bannange nali nakola resolution nga ndabye ku mukyala Kalule ne ŋŋamba sigenda kuwasa. Siri wasa. Nga nkoze resolution. Mukazi yatuzanyira ku bwongo. Omukazi ngendawo okusoma bansomesa Oluwarabu wali nga bansomesa nsoma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata mustaqima. Tusoma bintu byaffe ffe tuli mu kuyiga Luwarabu. Ansomesa nsoma Qur'ani tuli awo njiga. Njagala kubeera projectic. Kaakati omukazi n'afuduka mu kisenge n'agamba nkoyo okunjogerako. Nkusagala kuddamu kunjogerako. Gwoba wazze wano kukyala kunakungeyo. Kono banna. Tusoma Luwarabu tetunnabako. Kyenva nzijula ne ŋŋamba Kalule nti naye nkubuulire ono omukazi nze mundekere Kalule. Mundekere nze mwakwasize. Nali singo mukoomuwulu tabaako matu. Anti buli dakiika nze waba kuba wange amatu nandigasazeeko. Kalule ne mugamba mundekere. Mundekere nze bwaddamu okunzanyisa musse. Omukazi oyo nali naleese lumonde mu kaveera. Nalina sente zange oba lwali 10 nengulako lumonde wa 5 omulengo. Nange nsigaze eky'ebitaano ne mbaleetera. Bwe nabaleetera omukazi n'akebera mu kaveera nga lumonde. Omukazi n'agamba nakoowa lumonde. N'amutwala n'amuyiwa kasasiro nga ndaba. Bannaye mba kyamenyese bwe nti
Kalule najja n'agamba vaayo mukuye muleke oyo bw'atyo bwantawaanya ne tusoma byaffe kati ate atutawaanya. Omukazi nkugambye ne batutwala yajjayo akanda k'essaawa mu kibbo, akanda k'essaawa nga mukambuwalidde. Yasooka n'addayo mu kisenge kyava ajja ng'ataamye n'akwata akabbo mwalimu essaawa n'asandukula akasanikira k'essaawa n'aggyamu akanda akuba mu kamwa bw'ati n'agamba kannetta enveewo n'afuna amazzi n'aganywa. Ninga Kalule nti omanyi tufudde tyotyo. Omuntu amiza akanda k'essaawa afa mangu ate n'awunyirawo tyotyo. Bagenda okusiba ffe, bagenda tusiba. Nimugamba nambuuza tukoze tutya munnaye gwe wasomako tukoze tutya? Nimugamba tukamusesemi tumunyiga ajja kasesemi ayinza okuba tannakamira nga tukwata mukazi luba. Twanyiga omukazi oluba, omukazi ng'alumya amannyo. Bannanga abakazi bakola oluba ne lugaana okwesaanukula. Nalaba oluba lugaanyi nga lutulomeredde ne mugamba omanyi kankwate kankube essimu ku poliisi ejje nga mukangakanga kuba nali nafunye ekisimu alukateere ekinene ennyo byabanga byagagongo. Simanyi na layini weegenda. Omwana yakinguza yalonda kironde nenkikwata nkikube mba nkikutto kikuba alo. Omukazi n'ajjayo akanda nayasama naga si kaakano, n'ajjayo akanda k'essaawa nga yakajjaayo ne muka kateeka wali n'akateekawo n'afuluma ebweru n'agenda n'akima poliisi gye mbadde nkubiranga. Poliisi ketutwale ekiro ekyo kyokka twalina kuruseedi mu nnaku eziddako. Bannange nga mukazi nange akaabizaamu amaziga akaabya mukwano gwange nange naye ne neegayirira. Bwe namala okwegayirira ne ŋŋamba omusirikale omu nali mukookingira abaana oba baali bamuyita taata Mugisha ne mugamba muntwale nga nkubanja nze ndi mugenyi aye muntwale munsibe. Ayikyava agamba gwe noonakubye nnyo mukazi ali lubuto buto tumukubye emiggo. Mukazi n'agamba bwe yatunulako nga nze nantaami n'agayo tankubye nnyo. Ne banga oke gwe ddayo. Ne batwala mukwano gwange ne bamusibira Naakulabye mu kapooti ke Naakulabye ne bamuteeka omwo. Enkeera tulina kuruseedi nkeera mwegayirira munnange kale maama erina kakali nja kukola bwe nti gwatusinze mu butuufu tugenda kukyusa we tusomera tubeera tetusomera awo kubanga wawulira nga akwogerako kale ngenda kajjayo. Agamba nno bba ngenda kajjayo naye kolaba ako kalina empisa embi nze era nkajjayo guno gwe gusemba. Tuba tutuuka Naakulabye ku rawundi waliwo rawundi about. N'agamba mpulira neekubye n'okwekuba nze nkajjayo kasooke kanjooge ne mwegayirira wa n'ayongera kufunga mutima. Tuba tuli awo emmotoka ye bakimye bajjayo babiri babalinnyisa kabangali ya poliisi. Eno kula mukwano gwange azze babasibe babiri kapingu naye babalinnyisa nga kuruseedi erina genda mu maaso. N'asooka asaba abasirikale ayogereko ne mukwano gwe mukuye. Kyava agamba nsaba kwogerako ne mukyala wange. Yalina akaloboozi katono n'agamba njogereko ne mukyala wange nga temunnantwala ne mukuye nga aliwa kale yogerako nabo yanguya. N'agamba maama Erina kye sente nyina sente ze nategese mu ppiro naye zikozese bulungi kubanga gye ŋŋenda simanyi bwe ŋŋenda kudda, simanyi budde bwe ndivaayo. Zikozese bulungi weeziri awo Oluganda yazimpadde. Kyava nkyukira n'agamba mukuye totya
genda ku crusade obuulire Mukama ali naawe totya bwe yamala kyogera n'akutama amaziga ne gajja nze ndi emotional ondabanga omukalu nkaabaze amaziga ne gantandikirawo ate bwe mmala okunyiiga mba sikyatya muntu yenna ne bweba mundu ne bwe biba biso ne mpulira nga zeegasse nga wayalinga eyali embi maama ne ŋŋamba maama erina bamutwale naye nkubuulire ŋŋenda kukola ekintu wano abantu ne batandika okwesomba kiki konze buuyo kalole bamutwala ate yali ayo kyawolodingi wali ebwa ennakulabye k'abantu bamutwala wa konze omukazi talina kyeyamukoze naye omukazi abunyabunya nga mbyanguya okuloopa kkooti y'abantu nga mbyanguyiriza okubannyonnyolamu baliraliramu emmotoka tennasimbula ng'abantu bagamba bamutwale tukuba omukazi tumutte omukazi yalaba abantu bataamye omukazi n'adduka n'ayimirira mu maaso g'emmotoka n'agamba temulina gye mumulaza mumuleke musonyiye kobano no this is a crime tolina mukisa gugijjayo kasita etuuka mu mikono gy'abapoliisi omukazi n'agenda n'ayimirira mu maaso n'agamba kale muntomere temulina gye mumutwala abantu ne batandika oba omukazi amusonyiye mwe mumutwala wa amayinja tegatandise pwa endabirwamu za poliisi zayati bagadde okugiragira bagizeekaawo bakoze akavuyo bakubyeko ku ssimu ndooza nga beetaaga mowa babeerewo abadiployinga ali ku kitebe yabaddamu what's wrong tie mukazi sitole bagenda gimbulira nga oba omukazi agambye bamusonyiye mumuwe tekyetaagisa na police bond naki kyonna mumuwe nga balagira kalole nga abuukako ku mmotoka nga tukwata mukwano gwange nga tumutwala naye abantu basanyusa sisanyukirangako bubi nga kololwe nasanyuka nga tuba tutambula olina ba omukazi wakalolye kati nga nze neefudde ng'ate yeekweka mu nze nga mbagamba naye temumukuba naye nalaba ng'ategese ŋŋuumiye nga nsooka nvaawo ng'agituusa nga ŋŋamba temuddamu kuba nammwe mukazi kwega nga mpulira nze nandikikoze naye ndi mulokole sabira ku UCC ndi singo ntya okuwulikika nti nze nakubye naye nga bwe ndaba nkubira muviira nasooka akuba ne nga nammwe omukazi mumuleke nga bambi yeekweka mu nze naye mu byonna nakaabanga amaziga naye ndabanga omukazi bamutega omukazi bwe twamunyiizanga ng'agenda asabira mu kiwuunya ng'ayingira ne mu kwaya ngamba kiwuunye ey'abakatuliki bannange nga guli mutego n'olwekyo mubeere careful kino ekiwonvu sitaani asobola okukutega malidaadi w'omukazi nga naye ogenda kukaaba ennaku zonna ez'obulamu bwo nze nsanze abasajja bangi nga baagala kwetuga lw'abakazi bangi no waliwo n'omugagga gwe mmanyi naŋŋamba jjo nali ŋŋenze kwetuga lwa madamu kyokka tulabye n'abakazi bangi abaagala okwetuga olw'abasajja kiwonvu kino solik mu kiwonvu kino weewali emitego weewali agatego agasinga obunene mu kiwonvu kino be batono abasomoka ebiwonvu bingi bye tusobola okusomoka naye ekiwonvu solik kyafuuka ekiwonvu n'olwekyo mukama abwenye omukisa banaye mwebale kubeerako mwebale kugoberera sheyalinga enjiri eno twetereeze ng'ekkanisa yonna tuwanukeyo gye tubadde mampaati gonna tusobole okulaba nga tutunula nnyo tusobole okuwonawo kankusabire taata mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu kwebaza olw'abaganda bange bonna abayita mu kukemebwa okutali kumu nti oyimiridde nabo yimirira nabo nkusaba kiseera kyabwe kyekino obasomose baleme okufiira mu kiwonvu kino baleme okipaakingamu tulabule eri baddereira tulabule baddereira bangi abengeredde mu biwonvu tubuuse mukama tuwe ekisa tusobole okuyimirira nsabira buli muntu yenna fulayiyo ng'ebeera nsumulukufu buli ssaawa fulayi ng'egaanyi abasajja abakemebwakemebwa ebintuntu abasajja abaddirira mbasabira ekisa kya Katonda kama bwe stamina bayibuli egambye bw'aliyiga okugaana
bw'aliyiga okugaana omubisi gw'enjuki aligulya. Teach us to say no. Teach them to say no. Bible yagambye resist. Waliwo ebintu ebimu nga byetaaga resistance. Resist the devil, he will flee from you. Taata bonna bonna abatannaba kufumbirwa nakuwasa mbasabira banoonye perfect will of God, bayimirire mu kwagala kwo. Obulumi bungi, obulumi mu bufumbo bungi nga watomera. Bayigirize kye bayita perfect will. Obasisinkanya abantu be banaamalako nabo. Kwegayidde Mukama kikole. Taasa abali mu kiwonvu, tobakkiriza kufiira mu bibi byabwe. Kikole Katonda wange. Taata byonna mbisabye okuyita mu linnya Yesu Kristo Mukama waffe. Amen. Mikwano gyaffe abalina obusobozi osobola okutusindikirako empiisi ne bituyambako ne minisitule yennyini okugiwagira eno. Buweereza buno Harvest Teaching Ministries buweereza bwennyini obuli registered, obuli established mu, naye Mukama kyonna kyakusobozesezza osobola okisindika ku 0755 84 35 84 ne 0702 84 35 84. God bless you. Thank you very much. Tusinkana olunaku lw'enkya nkyayogera ku kiwonvu kino ngenda kikulukira mpaka amaaso ga Samusoni we baagajjamu. Kiwonvu kijjudde emmunye ez'abasajja ba Katonda ze babasokoddemu nga ziri eyo ziteevuunya. Tusinkana olunaku lw'enkya. God bless you.